Grace ekintu ekisinga omutawaanya mbulamu mwenge. Ebyo byonna ebize bigwawo tusaba tubeetondera ebize bigwawo nti Grace abadde tabikola ng'ali yekka. Tuwe Grace Kani omukisa. Oba tumuwe omukisa ogusembayo tugumuwe. Omuntu okubeera addicted. Kiyinza okubeera ekizibu okuvumula omuntu. Naye singa aweebwa chances eziwera naye atuuka ekiseera ne yeebuulirira ng'omuntu. Nga bamujjanjaba. Grace Kani n'akomawo ku stage nga tazzeemu kunywa mwenge. Atazzeemu kukozesa kintu kyonna kitamiiza. Nkakasa nti asobola okubeera obuvunaanyizibwa eri eggwanga. Oboolyawo era nja kuyita mu kamera wano abamu mbeetondere. Kozi Grace alina be yanyiiza. Beetondere. Naye ng'abanyiiza lwa mbeera oboolyawo gye yali ayitamu etaali nnungi. Obudde buno gye bali mu kutereeza oba gye bali mu kujjanjaba. So wabeera n'omuntu gwe yanyiiza eyo nga wenjogedde n'ab'ebivvulu nti namuwa ssente z'ekivvulu n'agaana okujja atajja kuyimba. Nze namuweeza omukolo atajja kuyimba. Naye bonna bazze anyiiza mbulamu bwe bwazzaayitamu. Otyo Abakozesa enkola ya tuli bakoowu. Nze nsaba Grace mumusonyiwe. Nsaba Grace mumusonyiwe ng'omuntu. babuuzaako mwena bakyekumbidde ku media. Omuweereza w'omuzeeyi Masembe. Tuli ku climax. Akugamba leeta abaana bazannye bawuge abakulu namwe mujje buli kimu kasa kiyitibwa ky'amasanyu. Yakugamba waali aggulawo Monday to Monday. Buli kimu Monday to Monday abeerawo. Abaagala otwala omuntu awutu olaba iki baana byakuzanyisa geemu buli kimu weekiri. Programu eno gye tuleese olunaku lwa leero ya nnaku. Ndi ne muganda wange nsazeewo munoonye tutemeeteme ensonga ezitambulira ku muganda waffe mukwano gwaffe abamu alina obuyimba bwe yayimba obwakyusa obulamu bwaffe ayimbyeko ku mikolo gyaffe ayimbyeko ku pate zaffe kwegamba abadde naffe ebbanga okuva yayingira entertainment muganda waffe Grace Kani. Nzize ne muganda we atubuulire kiri kitya yayingira atya biri bitya essaawa zino obwetaavu buli butya bamukwatiddeko ye baabadde asuubira. Muganda wange bitambula bitya baaba? Si bibi. Mukama abadde akyakuumye. Amiina. Amannya Kuteesa James Kranima. Kuteesa James Kranima. Gemanyi. Grace Kani omuyita otya? Grace Kani aba sister wange. Eseba. Maama omutato. Era nga nze mukulu we era abadda ku nzi. Gwe mukulu. Walita ye n'alibaka. Ye n'alikwata. Era nga ye muwala yekka gwe tulina. Muba taata ne maama yazaala omuwala omu yekka. Tulina omuwala omu. Tulina omuwala omu abalenzi tuli bana. Kiri kitya essaawa zino? So far Grace Kani olunaku olwaleero nsobodde okubeerako naye mu ddwaliro oba mu rehab gy'ali. Kuba nakunoonyeza dda nonga nkyamuliko. Badde ndi mu rehab. Esebo. Era nsobodde okubeerako naye obudde obungi. Ne tuwayaamu naye nga kyensobola okugamba abawagizi ba Grace Kani. Esebo. Grace Kani tali bubi obudde buno. Grace Kani ali bulungi. Grace Kani obujjanjabi bwafunye ng'omuntu buzzaamu amaanyi. Esebo. Ataddeko omubiri era ndowooza oli amulaba obudde buno anza n'okugamba nti oba kye boogerako si kituufu naye nga nze nja kwebaza rehab gy'ali nti bye basobodde okuteekawo enjawulo okulaba nga omulimu bagukoze okulaba ng'ali mu mbeera eyo era olwaleero mbaddeko naye ne tumala naye obudde bungi. Agenda atereera. Ebintu bino bijja bitya tuddeko emabega katono? Okusookera ddala kyensobola okugamba abatulaba si gwe mulundi ogusoose Grace Kani okugenda mu rehab. Guno guyinza okubeera nga mulundi gulinga gwa kusatu ng'agendayo. Era ky'ova olaba we nali mu mawulire nagamba abantu nti waakiri tuwe Grace Kani omukisa oba tumuwe omukisa ogusembayo tugumuwe bwe tuba tusobola okumuyamba abo abasobodde okumuyamba bamuwe omukisa ogusembayo kuba si gwe gusoose naye nga Grace Kani we yali agenda mu rehab omulundi ogwasooka n'ogwaddako ndowooza yali mukyala Makula ye yasobola okutukwasizaako okulaba nga Grace Kani agenda mu rehab. Omulundi ogwasooka n'ogwokubiri yajja mawulire. Mwasalawo mu byekwatire nga twabikwatanga ffe. Otyo?
okulaba nti Grace asobola okubudaabudibwa cause rehab nga nze nange agenzeeyo bwe mulaba kuba ndowooza kubudaabuda muntu n'embeera gy'aba alimu then bamuba obujjanjabi kwekyo bo kye basuubira era kye bali mu kunnyonnyola kati kye bali mu kujjanjaba. So bwe yali agenda tetwasooka kukimanya kugenda kwe kuba tetulinze sibeera naye ng'omuntu. Ekituufu mukyala mukulu wa buvunaanyizibwa nange nina byenkwasaganya ebyange naye nange nafuna bufunyi ssimu. Mulundi ogwasooka twakwasizanga wamu mwali wamu naye guno ogweno wongambye nti byajja bitya ekyaddala saali informed at first naye after period of time nemmanya nti sister wange ng'olomaze okulaba nti amasimu tegaliiko kuba essimu baali bazimugjeeko na buli kimu mpaka we nakubira abaamuli okumpi mbudde obwo nebabuuza muganda wange ali kuki ne baŋŋamba nti yafunyemu obuzibu n'atabukamu era ne tubanga twamuddusiza mu rehab. Awo kwe kutandika okukwatagana n'aba rehab okuva mu gwe-11 ndowooza mpaka kati mu January. Omulundi ogwokusatu Grace kuva mu gwa-11 Grace kati tuli mu gwa-10 kyensobola okugamba abawagizi bwe okuva mu gwe-11 mpaka kati mu gwokubiri kuba tuli mu gwakubiri eyo si bbiri Grace ali mu rehab. Grace teyayimba bivvulu bya Christmas byonna December era abaali bamubuukinze bonna bakimanya abali eyo talina gwe yayimbira kimu. And public yekyekayo yali amanye mbu Grace takyayimba yawummula. At first ng'omuyimbi kyovola bambagambye n'ekyasooka tetwayogera because ng'omuyimbi aba ne byesigaliza ng'omuntu ate nammwe abamuliko tuba ne betwesigaliza ng'abantu tugamba okay kino tusobola okikwasaganya nga family saako ne management ye ng'omuyimbi n'abamuliraanye ne tukikola ne kiggwa n'akomawo ku stage. Naye kino twagenze okireeta mu mawulire nga kirabika kituyinze oba nga kituzitoweredde ne tugamba nti katutegeeze ku bawagizi be abasobola okubaako ne kye bamukwasiza kuba mukwasizeeko. Kuba omuntu ajja kujja yeebuuza ogwasooka yagenda ogwokubiri guno ogwokusatu lwaki family musazeewo ne mugamba katujje tunnyonnyole abantu embeera ya Grace gy'alimu. Ekisooka nga sinatuuka ku nsonga eyo lwaki tusazeewo nti ali eyo atulaba ajja kwebuuza yagenda ogwasooka n'agenda ogwokubiri njawulo ki eriwo. So nze kyensobola okubannyonnyola nti gyonna nzize mu witness ng'oba nzize mubeerako ng'omuntu nga mulaba enkyukakyuka ye naye Grace kyensobola okunnyonnyola abantu ate era bamumanya abawagizi. Grace mukyala wakisa mukyala mulungi naawe kennyini omumanya talina buzibu talina tabu ya Grace ebadde wamu ng'anywedde ku mwenge bwe bubadde obuzibu bwe. Kakati wonna abaasooka gye yasooka okulaga mu rehab bano bo batunnyonnyola nti bali kye basooka okujjanjaba baali bajjanjaba muntu ali addicted nti tujjanjaba ove ku mwenge tujjanjaba muntu tujjanjaba bulwadde tujjanjaba addiction nti omuntu ali addicted buli kadde kunywa mwenge ffe kye tujjanjaba. Kakati bano bo batugamba nti bajjanjaba kireeta ekyo ekimuviirako okukola kino kibajjanjaba. Kati nga singa bamujjanjaba Grace n'akomawo ku stage nga tazzeemu kunywa mwenge nga tazzeemu kukozesa kintu kyonna kitamiiza nkakasa nti asobola okubeera obuvunaanyizibwa eri eggwanga n'okubeera ow'omugaso. Kyekyo kye nabagambye nti wakiri tumuwe omukisa ogusembayo tulawo basobola okugukozesa. Then ekyokubiri obuuziza kituuse kityo tuyinga okulaba nti tusobola okujja omundi ogwokusatu. Ekisooka nti bo nga abali ku bujjanjabi bwa Grace obudde buno batugamba balina omuwa treatment ya myezi 6 ate nga eri gye yasooka okulaga bo baali batulaga nti omulwadde kasita ateriira bamubuuza owulira otya nga mumusiibula nti ddayo ku stage okole ki ddayo ku stage oyimbe. Naye bano bo batugamba bone obudde buno naye tuba nga tukiriyalinze bills alina okusigala under further medication asigala under medical further medication and follow up from the rehab mpaka ng'emyezi 6 gyoweddeyo. Bwe tubala okuva mu gwe-11
ne bagamba nti emyezi 6 kitegeeza nti obudde buno almost tuba mu half ya myezi 6 egiba gimuweereddwa era nga bo bagamba baba beetegefu okumuta najja nga ayina omuntu amuliko ng'asobola omukubiriza n'amira eddagala n'amukubiriza nti kakati ogenda kuyimba naye kino tonnakikola bagamba osooka okole kino kuba kati kye basooka okukola bamuggyako amasimu ge gonna era ndowooza toddangamu kulaba Grace ng'ali ku social media bamuggyako amasimu ge asooka kakkanya obwongo alirakisinge kati ebyo byonna bo bagamba nti basobola okumuta n'agendera ku mateeka gaabwe ag'omusawo n'akomawo ku stage n'akomawo n'ayimba naye ng'ensonga lwaki nti tuzze mawulire nti ekisooka we naggulirawo pulogulaamu y'ogenda mawulire twali tuli mu 5.5 nga ze zibanjibwa Grace wabula Grace buli waabeera mu ddwaliro biiru esigala yeeyongera ate bo nga batugamba nti we tumugjayo n'abeera ewaka abasawo n'ebeera nga bamulabira waka bw'agenda bw'akola emirimu gye ate biiru ekkako kati olwaleero nze mbaddeyo naye nkwatiddwa n'ensonyi okubuuza nti kati ziri mmeka naye ng'ekyaddala we najjira amawulire zaali 5.5 naye ng'ekyaddala zigenda zeeyongera dde okuva ewajja amawulire paka kati obadde towangayo tuwangayo ssente olw'ensonga nti teziriiwo era nga abantu bonna be tuzze tukubira omulanga ku nsonga ya Grace be tutuukiridde Ssekinnoomu n'olwaleero ayina baŋŋambye naŋŋamba tuukirira kw'ono mukwano gwange kozi buli omu ajja kwebuuza nti omuyimbi abulwa atya ssente miliyoni oba 10 oba miliyoni 5 oba miliyoni mmeka naye kyensobola okuddamu omuwagizi ali eyo n'atulaba nti ekisooka Grace okuyimba gwe gubadde omulimu ekituufu ekyo obudde buno Grace waba tali ku stage oba osuubira ssente agenda zijjawa tali ku stage so omuntu yenna yenna omuwagizi bw'ali eyo oba muyimbi munna ali eyo bw'avaayo n'amukwasizaako kyemmanyi nti wadda ku stage n'addamu okuyimba nga we yali nkakasa nti asobola okuraisinga amount oba oli awo oli ne waaba amuwozi ng'asobola ssente ezo okukola ki asobola ssente ezo zizzaawo naye obudde buno ffe nga family ssente ezo tezinnabeerawo munoonyezaako ku taata bebi taata bebi tetusobola kumunoonya ate lwaki obudde buno olw'ensonga nti tosobola kunoonya muntu gwe bataakulaga tosobola kunoonya muntu gwe bataakulaga kati nze ndi mukulu wa Grace era ntambula naye ne ku bivulu ebimu mbadde ntambula naye wesiba ku mirimu gyange nga ndi bize mbadde ntambula naye naye nze taŋŋambangako nti ono gwe mukwanjulidde ye mukulu kakati wabeera nga tamunyanjulirangako nze buvunaanyizibwa bwange kutekinga up Gurana kumanya Gurana ali mu mbeera ki era nakati Gurana embeera gy'alimu ngimanyi era Gurana alabirirwa waali so nze buvunaanyizibwa obwange singa nvaayo obudde buno nenoonya taata w'omwana nsuubira nti mbadde neetumiikiriza kozi simanyi enkolagana yaabwe ababiri ebyetya era ne wembaddeyo oba ne wembeera naye ne ŋŋendayo mu ddwaliro singa yakiŋŋambanga takugambako owaaye noonyaako ku taata bebi yakiŋŋambangako era singa kyali ekyo yandikiŋŋambye oba nze nali kyetumiikiriza kozi abantu abakusinkana obudde buno abamu bamanyi nti ono abadde closer ku Grace n'ono abadde amuli ku lusegere n'ono naye taata bebi simumanyi nga omuntu abadde amuli ku lusegere kyemmanyi nti ye nga ye asobola omukubira ku ssimu naye amasimu ge takola ki tagalina naye ate abantu bonna batasobola kwogera nabo nze asobola okuŋŋamba nti brother ono yogera naye asobola okubeera kyatuyamba oba kyatukwatiraku naye tamumentioningangako oba gwatayagala kumubuuza kuba kati nga gwe mukulu we oba olina omugambo waayo omwana ono alina taata we kyekigenda mu maaso obudde buno ndowooza bwe mba wakumubuuza ekyo ate sisobola kimubuuza wakati mu kusoomoozebwa kuno kwe tulimu olw'ensonga nti bwe mba wakumubuuza ekyo nsobola kukimubuuza nga tuli mu bulamu bwaffe nga buli nnomo
oba tugeze waliwo ekiganye ku mwana omwana yeetaaga fees omwana yeetaaga ekyokulya yeetaaga ekyokunywa sobola okuvayo ne mubuuza ne mugaa Grace naye fees omwana ku ssomero babanja naye taata ali biki taata aliwa taata okitegeera so nsuubira nti yengeri yokka gye nsobola okumubuuza naye obudde buno nze ndi musajja amanyi ekintu relationship nga bwe kiri kozi obudde buno Grace teyeetaaga nnyo waliwo n'ebibuuzo ebimu bye sitasobola kumubuuza ng'omuntu obutamuteeka under pressure kyova olaba n'ebimu we tuba nga tudisikasinga mu rehab nga tudisikasinga ku nsonga za ssente ezimu baddokita waliwo bye neesigaliza n'otabimugamba ng'omuntu ne sitabimugamba okay obutamuteeka mu mbeera yakukola ki kyova baamuwaako n'amasimu akubireko ku bantu akubako ku masimu bagenda olaba ng'alinga aweddemu amaanyi so nga balina okumuggyako amasimu asobole okulikavalinga obutabeera nga yeeraliikirira kuba nakyo ate kiyinza omuviirako obuzibu kakati osobola okumubuuza ekintu ng'ekyo ate oluusi nga oba ayina okumenyebwa mu mutima ate n'oba n'ebyomujjukiza ebirala so nagweramu ddala amaanyi kyova olaba mulimu ebintu ebimu nga mba nyina bimubuuza under normal life sobola bimubuuza mu mbeera eno ey'okusomoozebwa nze kyenyina okumubuuza nti gwe bw'oba olaba ani naani asobola otukwatirako ndowooza kyekiba ekibuuzo kyange nempulya kyanzizeemu nengatta n'ekyange kyenyina then nendaba where to move forward. Ototunuulira Grace Kan muyimbi ali under federation? Grace Kan ali under federation kuba Grace Kan emyaka gy'ayimbidde Grace Kan wabanga yayingira okuyimba nga mukulu Geoffrey Lutaya tannalowooza yadde okuyingira ebyobufuzi Grace Kan ayingira okuyimba akuyingirira newankubadde nti yali ayimba bino ebyaffe nga tannayingira Eagles naye Grace Kan ensi okumumanya ndowooza ensi yamumanyira nateetaawo kyajjukira ekifo ekyo ekyali wano wansi owa Samonaawo mukulu Lutaya ekifo ekyo kye yali atandiseewo awo weewaali n'ayita ba Sophie Gombya n'ayita abayimbi abalala ab'amaanyi abajja okulondamu aba upcoming musicians abaali bayimba obulungi ndowooza Grace Kan bwe bamulonderamu awo n'ajja n'afuuka ensonga mu ggwanga so bwe kibeera nga mukulu Geoffrey tannalowooza yadde okuyingira ebyobufuzi nga Grace Kan ayingira okuyimba Grace Kan n'abeera ng'ayimbye ennyimba ezikwata ku mitima gy'Abannayuganda mu Uganda yonna nsuubira nti tosobola bw'oba oyogera ku federation tosobola mubuusa maaso. Watuukiriddeyo nga gwe wakati saa zino gwaliwo? Nawandiika ekiwandiiko si kutuukayo azini kutuuka nga wenzize wano ne tunyumyamu nedda. Nawandiika ekiwandiiko kiramba ne nkitwala ku federation ne nsinkana CEO mukulu Kalumba mu ofiisi ye ekiwandiiko ne nkimuwa n'aŋŋamba tujja kukubira. Muganda wange linda wawandiika gwe kennyini n'oweesitula? Nawandiika ekiwandiiko ku lwa family nga si kunyumyamu nti nzize mu ofiisi tunyumyemu nayo kubanga waliwo abantu be nagenda on individual basis nga mukulu Misa Kisemakula papa namutuukirira ng'omuntu ne twogeramu ku nsonga ya Grace Kan ne munnyonnyola naye engeri gye kiri nti kiri ekintu si kya ssekinnoomu nga wonootuukirira omuntu. Eddie Kenzo mukulu Eddie Kenzo bw'omutunuulira bw'otyo olina ekifaananyi ky'omulabamu nti ye mukulembeze w'abayimbi obudde buno. Kakati tosobola mutuukirira ssekinnoomu ng'omuntu wabula olina okubeera ndowooza n'engeri gy'omutuukiramu ey'obuvunaanyizibwa. Nawandiika ekiwandiiko ne nkitwala ku federation offices eMutundwe. Mwalimu ani? Mwalimu mukulu Kalumba CEO baŋŋamba ye CEO. In fact naye yennyini we yali ampa phone number yaŋŋamba ye CEO wa federation. So namutuukirira ne muwa ekiwandiiko n'aŋŋamba kabalabe kye banaakola ne nziramu ne mukubira naye n'aŋŋamba nti akasente nabo tebayimiridde bulungi. Omutuukirira mwezi kyawo? Namutuukiridde mwezi guwedde guno gwennyini ogwa January. N'aŋŋamba nja kuddira eyakuddira gwe n'omuddira. N'addamu ne mukubira n'aŋŋamba
tebali bulungi naye nangamba tugenda kusigala nga tukola follow up tulabe embeera weeneetererera tujja kuba tubabuulira kuba ne weenatuukirira papa era naye yaŋŋamba nti ekisinga obukulu ly'eddoboozi erivudde ku federation ye lyayagala okusooka okuwulira then balyoke balabe wawe batandikira nga bo bataata b'okuyimba mu ggwanga balabe we batandikira okuyamba Grace. Ate omukulu ye wamunoonya pulezidenti waayo? Omukulu saamunoonya olw'ensonga nti ekiwandiiko ekyawandiikibwa yayinako kopi ng'omuntu yayinako kopi kwaliko kopi y'omukulu ng'omukulembeze mukulu Eddie Kenzo ne kubaako kopi ng'egenda abayimbi bonna mu ggwanga so kyenkakasa nti ekiwandiiko yakifuna kubanga bwe namala era nenjogerako ne Grace era naye naŋŋamba nti obudde bwe baamuddiriza essimu yamukubira ng'omuntu yamukubira cause n'abaali habu nabo bagamba nti yamukubira ng'omuntu naye kyemmanya basobola okubeera nga bakyayina ebibakutte ndowooza bajja kuvaayo kubanga ne we nagenda mu mawulire nabakubira omulanga baveeyo basobole okubeera nga bayamba sisita waffe naye tekinnabeerawo. Okuva wagenda mu mawulire bo baakunoonyako? Okuva we nanoonya ku mukulu Kalumba siddanga mukuwulira yali anoonyezaako yonna. Yaddala? Tewali yali anoonyezaako. Ne wajja mu mawulire? Bagambako omukulu ono engeri gy'azze mu mawulire kitegeeza ali mu bwetaavu bwa muganda we. Tewali yali anoonyezaako. So ffe tugezaako kulaba nga tuyita mu bulumi okununula Grace naye si byangu. Si byangu. Ate nga mbutaba byangu nti nga famire oli avaayo n'akugamba nti mwe mukoze eki naye ffe kye tukola ekyokubeera nga tusobola okulabirira Grace mu mbeera gy'alimu nga takola obudde buno mu bufunda bwaffe nga famire kubanga toyina mulala gwe wali olabye mawulire ng'ogyeko mikwano gya Grace tewali yali avuddeyo n'akugamba nze ndi taata wa Grace oba nze ndi mama wa Grace oba ndi kojja wa Grace kozi famire yaffe sigamba nti Grace tebamwagala naye ekyaddala abazadde tebaliiwo ng'abazadde bonna tebaliiwo taata maama tebaliiwo kaabejjajja tebaliiwo so kati nga tulina kwekuŋŋaanya ngaffe abaana okulaba we tuyinza okutandikira okulaba nga tuyamba Grace naye ekya sisita waffe ekyo kikyali kinene kikyatuyinza. Kizitoyeddewa? Okusinga kizitoyedde mbya nsimbi bino ebya bulijjo cause Grace ne wagamba nti enkyavudde mu rehab nze emyaka gye maze mu Kampala sobola gamba nti Grace ne waba tannagenda kuyimba I can take care of her mu bbanga lyonna naye bwe kituuka ku kusasula bills kyo kinenemu sente ziba nyingi naye nga ekikulu singa wavaayo eyo abantu ne bajja Ssekinoomu oba mikwano gya Grace n'abawangadde ne Grace gye bali lwakuba nti obulamu buno ebiseera ebisinga okulaba mukwano gwo omala kufuna kizibu n'olyoka okulaba mukwano gwo mutuufu naye nga tonnafuna kizibu tosobola kulaba mukwano gwo mutuufu kyogala wembeera mu mbeera ennungi osamanya mukwano tosobola kikubeerera kizibu ebiseera ebisinga olina mmala kuvuna kizibu n'olyoka omanya ono kyali wange ono si kyali wange kubanga kati kankuwa example Grace embeera gy'alimu yeefaananyirizaako nga omuntu we banaakusiba naye nga oluusi omusango gwe bakusibidde nga ebiseera ebisinga omuntu okujja ku poliisi abanga awemuseemu kati oli ajja kugamba nti ŋŋende owa kyali wange omusango gwe yagize nga guswazaamu naye oli wanaabeera nga kyaliiwo era ajja kujja gaye waakiriwo bakuswala oba mawulire nze kankole ki
kangende akati Grace embeera gy'alimu obudde buno waliwo eyo abantu abagamba nti naye ye luli kyajja ne luno ne kijja naye obulamu bw'ensi eno oyinza obutasekerera kintu ekyo oba oli awo cause nze ngezaako okusoma reactions bwe mbeera ewange mba mubulamu bwange obw'eddembe ntula bwe nti ne ntuula ku simu yange ne nsoma reactions eziva mu bantu bw'oli awo ono n'ayogera kino ono n'avuma ono n'akola ki ekitali kibi cause buli omu mu bulamu bw'ensi eno buli omu Mukama ekyo yakimuwa tosobola kukijja ku muntu nti tosobola kusuubira only positive reactions buli omu aba n'endowooza ye n'entegeera ye n'ensengeka ye ey'ebintu naye ekintu ekyogerwako omuntu okubeera addicted kiyinza okubeera ekizibu okuvumula omuntu naye singa aweebwa chances eziwera naye atuuka ekiseera ne yeebuulirira ng'omuntu nze wembeera eyo njogera ne Grace n'omugamba nti tobeerangako mu kifo nga tofuluma kumala emyezi 3 okuva we yazaalibwa kuba olaba ne woobeera mu sekendule ng'oli mu kisulo Grace yasomera kako naye nga ofuluma okiraba Grace yasomerako ku Kaboko Church of Uganda yasomerako ku Kaboko St John's naye tugambe yayita fuluma era yafulumanga nga n'owobeera ku ssomero at least ofulumamu naye okubeera mu kifo for 3 months nga tofuluma nsuubira nti obudde buno kimuwadde ekyokuyiga ekimala kimuwadde ekyokuyiga ekimala era mwe nga bannamawulire bwe muli kyalira ku Grace ne mulaba Grace kati ne mumutunulako ne mumulaba Grace kati Grace owakaakati ne Grace oli oba yazala wanga bannamawulire oba yagiranga munne nga anyweddemu n'akuyisaamu eggaali n'akomaki Grace ono ne Grace oli bwe beesanga bonna mu lukuubo oba ne beesanga bonna mu kaaluumu bayinza olwana. Mwatuukiriddeko ku kitaawe mu music mukulu Geoffrey Lutaaya? Kitaawe mu music tetunnamutuukirira olw'ensonga nyina ensonga lwaki saamutuukiridde nsuubira nti be bantu abamu ababadde ku mwanjo abalina okutuukirirwa naye olw'ensonga nti naye ng'omuntu obudde buno alina embeera gy'ayitamu obudde buno mwena gye mumanyi obulungi nti yabadde mu kalulu ate ne bitatambula bulungi naye obudde bwe bunaatuuka nsuubira nti tujja kukikola tujja mutuukirira naye inamakiwa we kirabeka si obudde obutuufu omutuukirira. Omuwagizi agenda kudda agambe mmwe aba family mwesuuliddeyo ogwannagamba ku muganda wammwe okubeera ng'ogusooka ogwokubiri temwasobola wadde okumutuuza okumubuulira bwe munnange kano kalinga kagenderere mmwe temuli serious ku muganda wammwe. Okubuulirira omuntu kyo omuntu asobola okukikola but remember okubuulirira omuntu nga tosula naye awo ng'asusse emyaka 18 kiyinza okukubeerera ekizibu okukola ekyo gwe ky'owulira ky'ayagala okole but singa amala okutuuka mu buzibu kiyinza omubeerera ekizibu ekyangu okukola kyo wali oyagala akole. Kambeko n'example gye nkuwa nyina muto waffe asembayo obuto alabika naye andaba eyo muto waffe be bamu ku bawangaala ennyo ne Grace ebiseera ebisinga naye nga mbeera mugamba okusalako enviiri nga mbeera mutuuza ne mubulya mugamba enviiri ezo si nnungi salako enviiri ofaanana omuntu obuvunaanyizibwa naye ng'ekintu kyeyabulira kyasinga okwagala ge maduleedi ge ku mutwe namubuulira ebbanga kozi yali abeera wange naye nga mubuulira buli wakomawo enviiri ezo naye natuuka ekiseera abaali banneetolodde ne baŋŋamba naye muleke naye kyemmanyi ali andabo nti Isaac muleke yajja kutuuka ekiseera azeesalireko so ne wajja wagwawo ekikwekweto kyali ku Salama Road awo ate nga wawangaalira kati ne batuuka ekiseera nga
banoonya omwana ow'enviiri ennyingi yakoma bwe waka ng'alina kawalaata nemubuuza owaayi kiki ekikutuuseeko naŋŋamba ekiri ku poliisi ekatwe banoonya omwana balina bannange be baakute naye banoonya ow'enviiri ennyingi simanyina kye banoonyeza simanyina kye nakoze ng'enviiri zonna zonna akoze eki aziggyeko okuva olwo nakati tazzanga nviiri ku mutwe ati yeesalira kaviiri ke yeesalira kaviiri ke lwaki nkonyomeza sitooli eyo nti Grace ebbanga lyonna lye tumaze nga tumubuulirira ndowooza kati obudde buno ne bw'oba oyogera naye akikugamba agamba nnyinza okuba nga namala obudde bungi mu mbeera eno naye ng'akulaga nti kati akoze eki kati ayize era ateredde era ne bw'oba oyogera naye cause Grace ye mukyala gwe mbadde mulaba ng'ateekako omubiri leero aye n'akeera enkya n'olaba ng'omubiri muweddeko asaze weyiti emirembe gimuweddeko awo omanya nti yazzeemu okunywa omwenge naye nga kasita mwogera naye nakakana n'akuba musiki we n'ateekako omubiri olaba ng'arizoninga omukyala obuvunaanyizibwa bw'ati mutuula ne muteesa pulobulemu eba ku kimu kasita kiri kijja addamu n'akola ki n'anywa omwenge ate Grace abamu bagamba nti akozesa ebintu bingi si kituufu era mbadde ngenda tugendayo ayo mbu Grace omwenge ice omutegedde mbu chemical zaagatta ku mutwe Grace ekintu ekisinga omutawaanyambulamu kati kino nkibagamba Grace ekintu ekisinga omutawaanyambulamu mwenge bino ebisigadde bye boogera Grace akozesa kino no Grace mwenge bw'abadde asinga okukozesa era bali bakugamba nti okukyankalana kwe kubadde kuva kiri kijja ng'amaze kuteekako omwenge so nga bo bagamba tulina okutreatinga kiri oba okujjanjaba kiri ekimuleetera okunywa omwenge webale nnyo kyebalina okujjanjaba era kyebali mu kukolako okukola kyokujjanjaba era ne bwe munaagenda ne mubuuza abasawo for them bapromisinga nti obalaba Grace kati ne Grace gwe baaleeta balaba nti Grace agenda kuddamu kubatawaanya bali shuwa nakyo era naffe tukiraba nti ebbanga lyamazeeyo Grace akyuse kinene ogendayo olabira ddala akyuse kinene ng'omuntu wayogeddeko ku ky'okubeera muno gwe abadde atera otambula naye ekiro egwe naye tukunenye olw'okuba mbu wategeera ekizibu kya muganda wo mbu mwenge n'otamugambako ebiseera bye watambula naye mbu owaye tonywa Grace nze ebbanga lye mmala nayo ne bapromota abamupangisa bakimanyi waliwo Grace watuuka ekiseera bwe yabadde atuuka ekiseera ng'oli yamuwadde ssente era ndowooza nja kwetonda waliwo ne komenti ezimu ze nalabye ku mikutu gy'amawulire egimu oli avayo n'akomentinga namuwa ssente zange n'atayimba kakirabe naye ebyo byonna ebize bigwawo tusaba tubeetondera ebize bigwawo nti Grace abadde tabikola ng'ali yekka ng'omuntu kakati nze ekyo ekibuuzo ky'ombuuziza nze Grace kiba kizibu kya kutambula naye ng'agenze ku kivvulu n'anywa omwenge ebyaddala genda obuuze bapromota nze bapromota bangi wadde bankubira amasimu nga bakimanyi nti oyo waabeerawo tajja kunywa era nga bankubira amasimu ne baŋŋamba tukusaba ojje tugende ffenna so that Grace aleme okunywa omwenge oba sina Grace aleme okunywa omwenge naye Grace aleme otukyankalanako because Grace is a huge talent is a big talent nti oli abadde avaayo n'awa Grace ssente ng'awulira amwagala oba abeere ku mbaga ye oba abeere ku kwanjula kwe oba abeere ku kivvulu kye oba gye mu bbaala akuyimbireko naye nga ali mu kali nti ssente zo nzimuwadde era n'abawagizi bamwagala naye anajja ekyo kimu bw'aba azze anaakola ekyo ky'alina okukola so ebiseera ebisinga abamu babadde baakiyiga nga baŋŋamba yankubira essimu wembeera free ne mugamba okengenda kujjamu tambule ffenna era ebimu ng'aba ali awo agenda okulaba nga mu mmotoka kwendi nga tamanyi nanzija gye nzizeemu naŋŋamba wategedde oti mugamba onankubidde naŋŋamba gye tutambule ffenna kati ye nga kimusanyula nti muwadde obudde ne tutambula ffenna naye nga there is something behind lwaki tutambudde ffenna era nga tuvaayo nga Grace tayina
muntu gwakyankalamiza okibanga kyali kibaddeko oli nandaba nga ntambudde ne Grace ave ya comment Grace nakola kino n'ekino n'ekino nze mbadde nfuba okulaba kuba effect nga ngimanyi ne cause nga ngimanyi nti bwanywa omwenge kino kyekijja okukola ki ekijogwawo kati nga nze mbanye namukugira butakola ki butanywa mwenge kati ali yagamba nti oba akozesa ebintu ebira no obuzibu obadde bwa mwenge kakati ekyo kyetugezaako okukwatagana ne rehab naye yennyini wanaviirayo okulaba nga kivaawo. Essaawa zino ki ekisinga okubanyigiriza ennyo mu bulamu bwa muganda waffe Grace Kan? Bulamu ekisinga okutunyigiriza obudde buno ekyo ekibuuzo wemba nkikuddamu nti ekisinga okutunyigiriza obudde buno kwe kulaba obulamu bwalimu kozi nga weegambye ye muwala yekka gwe tulina. Wakyogedde mu kutandika. Kakati wabeera nga ye muwala yekka gwe tulina nga nze mukulu we nga tewaliwo maama tewaliwo taata ng'omulaba obulamu obwo bwalimu nga takkirizibwa kufuluma waali nga gwayina okusituka n'ogenda waali nga akoma kulaba kitangaala kuba wali tafulumawo kyoba so nze nsuubira nti kyekisinga okutunyigiriza kubanga si ffe twandyetaaze okulaba obulamu bwalimu obwetaavu obudde buno nze kye nasembayo okumanya ku ddwaliro nga beetaaga $5,500,000 naye sofa kyenkakasa zisobola okubeera nga zeeyongeddemu okuva we najja amawulire kozi okuva we najja amawulire sijja kulimba nti waliyo yali avuddeyo n'araisinga yadde $50,000 ebyaddala ku ssente ezo eri yali avuddeyo wabula olwaleero bwe mbadde njogera naye ayina abantu baŋŋambye besitajja kwogera wano b'oba otuukirira bemba ntuukirira njogere nabo mu buntu nga bayimbi banene mu ggwanga era nga bali close nnyo ku ye ngamba mbatuukirire njogere nabo tulabe kozi abamu basobola okubeera nga n'ebigenda mu maaso nga tebabimanyi ekyo kyabuntu oli asobola okubeera nga tamanyi kigenda mu maaso ng'olina kumala mutuukirira ng'omuntu naye nga tewali yali arayizinze yadde $5,000 ekisinga okubamenya essaawa zino sente ezigenda mu rehab kyekisinga okutumenya obudde buno era sente ezo singa tusooka waakiri ne tufunako ezigenda under negotiations kozi Grace teyawambibwa nti oba yawambibwa nedda ali mu bujjanjabi era rehab tugyebaza nti ekoze omulimu munene okulaba ng'ekyusa ekifaananyi kya Grace ku kifaananyi kye tubadde tumulabamu kati luli n'ekifaananyi kati kyetukola kyetumulabamu era obudde buno nze nyina okukkiriza nti singa tukwatayo kyetukute tugenda under negotiations kasooke tubaweeyo kano mubanja sente mmeka kasooke tubaweeyo kino sooke tutwale omulwadde agire nga azze ku stage then nga wetuyiya sente ezikoze eki nze nsuubira nti ekyo baba basobola okukikkiriza kubanga nabo bakimanyi nti Grace mukyala mukozi asobola okufuluma najja akola ki naye obudde buno kwe kubeera nti ne sente ze tutandikirako obudde buno tetuzirina ffe sente ze tubanga abafunyeewo obudde buno ate zimulabirira bulabirizi kubeerawo obulamu obwa bulijjo kulya kunywa n'ebirala. Awo wenja okubuuza ekibuuzo Grace ono abadde mu bulamu bwe obwa bulijjo ng'alina banne ka gurupu akamulyako ekimanyi bulungi omuyimbi abeera n'abamulyako abatambulatambula naye bweki bo mwene embeera weebali oba baakola bwanjabala ekisooka tuzze tulaba sina incident eno yokka eyagudde ku Grace tuzze tulaba incident mbayimbi ab'enjawulo molova n'abamu nga bayimbi banene kituufu nze nyina okukkiriza nti omuyimbi radio mukama muwumuze mirembe eggulo nawulidde yawezezza emyaka oba 8 ng'ali mu ttaka yalina abantu be yali atambula nabo naye obuzibu obwagwawo nti bamukubye ne bamutta walaba bameka abafollowinga mu kooti baali batono n'abayimbi abalala waliwo n'omuyimbi omunene gwe sitajja kumenya wano linnya mabega kaawo yafuna mugundi issues yiyo ku poliisi yiyo naye nga abadde atambula n'egganga nnene naye kasite ebizibu ng'ebyo bijja oluusi abadde bakulya mu ngalo bakendeera naye nsuubira nti kiba kikuwa kyakuyiga ng'omuntu
kyekiri kyenkugambye nti munnange yaani gwe nyina okutambula naye. Nkufuna. Ani gwe nyina okutambula naye nga newe mba nfunye obuzibu enkya. Luli abadde andyako ne tutambula ne tugenda ne tukuba show ne tuvaayo ne muwe ekyetaano ne tuvaayo ne muwe 10 n'ayitaawo naye bameka abaakajjeggayaza okundaba. Kasitoma lo kyebuuza deni awa amagezi gadda n'omanya. Abantu abamu balina ku nnamba zo kyemmanyi. Bakubiddeko. Tewali nnyo muntu yankubiddeko ku nsonga ya Grace. Kuba kati tusooke tudde ku bana ababadde bamulyako. Kubakkiriza gaana. Teri muntu atalina bano bamulyako. Teri olaba ne waba muyimbi nga upcoming. Era aba n'abakubi b'omuggo bapikkerere wano abakola ki abamulyako. Naye ebiseera bisinga kasita embeera ejjamu ebizibu. Kozi kati obudde buno omuntu eyeetoolodde Grace talina kyasobola mulyako obudde buno okujjako okumussaamu. Okujjako okumussaamu. Akitegeeza nti ffe nga ffe ab'eŋŋanda n'emikwano egyo gyenfa nfe nsuubira nti ffe tusobola okuvaayo. Deni akalala kensobola okugamba nti Grace azze atambulira mikwano mingi. Era abamu basobola koweza nti naye Grace azze atambula n'abantu abamu bagagga balina ssente. Naye oba oliawo era nja kuyita mu kamera wano abamu mbeetondere. Kozi Grace alina be yanyiiza. Beetondere. Naye ng'abanyiiza lwa mbeera oba oliawo gye yali ayitamu etaali nnungi. Obudde buno gye bali mu kutereeza oba gye bali mu kujjanjaba. So wabeera n'omuntu gwe yanyiiza eyo nga wenjogedde n'ab'ebivvulu nti namuwa ssente z'ekivvulu n'atajja kuyimba. Nze namuwa ez'omukolo n'atajja kuyimba. Naye bonna bazze anyiiza mbulamu bwe bwazze ayitamu. Abakozesa enkola ya tuli bakoowu. Nze nsaba Grace mumusonyiwe. Nsaba Grace mumusonyiwe ng'omuntu. Cause ebimu abadde tabikola ng'ali yekka. Kyensobola obbagamba. Naye obudde bw'amaze nga awummudde ali ku bujjanjabi. Nkakasa nti agenza akyuka okulifoominga okufuuka omuntu. Bw'alibanga muntu wa kivvulu yamuwa ssente n'atayimba. Era alivaayo n'atugamba. Ne tugenda ne tumuyimbira ekivvulu nga Grace amaze okukola ki? Nga Grace amaze okudda. Kuba naye obudde buno ebimu ebimugambibwa nti wakola kino wakola kino wakola kino. Obudde buno bw'abiwulira mu bwongo nze Grace kati gwendaba bw'abiwulira mu bwongo ndowooza ebimu n'obbiwakanya abiwakanya. Grace yakyuse nnyo muntu wa njawulo. Inshallah katumusabira atererere. Muntu wa njawulo obudde buno. So bwe babeerayo eyo nze mbeetondera ku lwa Grace. Era bonna ne mbagamba nti tusobola okuvaayo ne tumuyamba n'ava mu mbeera gy'akola ki? N'ava mu mbeera gy'alimu. Because mulamu bw'ensi eno bw'obeera ng'oyamba. Abamu bayamba nti gundi ansiime. Nze ekyo nakigamba. Nze siyamba muntu kunsiima. Era nze ne bw'oba toŋŋambye nti weebale. Naye nkimanyi nti Mukama Katonda gwe nsinza yaba alina okunsiima. So si gwe muntu kunsiima. Tumaliriza n'obwetaavu essaawa zino bwetaaga. Omuntu yenna ali eyo. N'omuntu ali eyo ng'ayagala okuyamba Grace. Abatuukirira atya? Abakwatireko mu ngeri ki? Ekisooka kya byonna sijja ngera wenzize njogera mu mawulire sobola kukwata nnamba y'abasawo kugiteeka mu mawulire oba oliawo kuba tekiba kirungi era kyabulabe era nabo tebakyagala. Naye asobodde okubeerako ne kyayamba ng'oyagala okugenda okutuukirira oba ku ddwaliro kwennyini nnyini era osobola okunkubira ennamba zange ngenda ziteekawo wano ngenda ziyisaawo ng'osobola okunkubira then n'ogenda ku ddwaliro oba asobodde okubaako nekyatuyamba kyonna kyonna. Kalube ennusu 1000 mukama wange ziba za mugaso kazibe 1500 ziba za mugaso tuzaaniriza kozi obudde buno kye tuliko obudde buno kya ssente. Ssente zeetaagibwa nnyingi era tujja kudda wano tukugambe kozi tetujja kwekweka tujja kudda wano tugambe nti ono yatuyambayo kino n'ono yatuyambayo kino n'ono yatuyambayo kino. Tubulayo weekiti. Katubulayo weekiti okulaba nga Grace akomawo ku stage okuyimba ng'atereera. So omuntu yenna eyandyagadde okutuyamba osobola okukozesa ennamba eya Coros oba ey'okkubako
eri 0750 54 95 26 Giddem. 0750 54 95 26 0750 54 Otyo? 95 26. Ndi bweru WhatsApp kiri kitya? Bw'obanga oli ali bweru Mm. enkola ya WhatsApp ne waba wano mu Uganda akozesa 0703 49 62 42 0703 Otyo? 49 62 42 ne wasindika message kati abasobola okunfuna 0703 49 62 42 for only WhatsApp. Ngufuna. Ya WhatsApp yokka 0703 49 62 42. Eya call 0750 54 95 26. Naye nkwebaza muganda wange Esebo. okubeererawo muganda wo. Buvunanyizibwa bwange. Tobalabangako? Sibeererawo Grace nti munnange Grace munnaye waatali siina kyakulya nedda. Cause Grace nze nyina emirimu gyange gye nkola ng'omuntu. Ovalaba nkugambye n'okugamba nti siga nti ntambula naye mu bivvulu nedda. Wabula lwoba toli busy. Wemba siri busy ntambula naye ate ntambula naye ng'era muganda wange. Era bw'ava ku stage teyeetaaga nti ampe ssente nedda. Wabula bw'ava ku stage nze kumugamba nti leero bakubye ensiimye. Naye ajja mu mmotoka ng'akubuuza nti gwe okirabye otya? Kibadde okke nti anti kaakati wano nti wano vibe wagibuzizzaamu nti kaakati wano wabuzeemu kaakati wano waslowinzeemu. So nze ndowooza gwe guba omulimu gwange. Naye sikola buli kimu nti munaye nange Grace waataliiwo sisobola kulya nedda. Wabula Grace nkikola olw'ensonga nti is my sister. Tusinkane ndowooza omundi omulala muganda wange inshallah. Neyanza nnyo okunkyazaako wano. Amiina, nange neyanza okumpa omukisa. Si nteekateeka zaffe, nteekateeka za Katonda okubanga tusinkana. Amiina. Era nsaba buli kiisa ali eyo akwatireko muganda waffe Grace Khan. Embeera gy'alimu essaawa zino yeetaaga buyambi, yeetaaga kudduukirira. Asobole okubeera ng'ava gy'ali adde ku stage. Ebigambo bya muganda waffe byonna tubiwulidde. Essaawa zino Grace wawo kye bayita mboneredde. Ndowooza kati kyalimu. Kyalimu kyennyini. Kyalimu kyennyini. Era ndowooza mu period yali nga we mbagambye nti twalema okugenda mawulire. Kozi buli kimu twali tulaba nti ekyaliwo kyali kyangu. Waliwo n'akasente akaaliwo nga kisoboka ng'omuyimbi. Era ng'aga nti ate naye kati obudde buno tekyetaagisa obudde buno kutaasa bulamu. Tusinkane omulundi omulala inshallah.